tusaba omulimo guno ogw'embizzi ebintu ebisinga babitukwase nga ffe abagulimu ababbi b'embizzi tusobola okubakwata ekyo ky'amazima naye mutumye platform n'omulimo gwaffe mugutumye nafe kukyala tuli banyivu nnyo bantu bakaaba maziga bannaye bati maziga bakaaba embizzi nga bazimazeewo ebibye babikolera ebiyumba abantu ababbi b'embizzi nabbi b'embizzi yange ennumba n'okutuusa kati era okuva bwe yabbibwa emitawana emingi wegyatandika okusituka okusingawo kubanga nze siri mwangu nange twalina nti ennyama yonna embizzi yonna enaabaagibwa mu kitundu kino ekinakkaanyizibwako ebaagirwe mu kifo kitya kimu ng'ekigendererwa abatumibwa nti babbi n'ababbi bennyini bonna bawonna ekikoligo abakulu abo okujjako nga bakkiriza ne batuyamba ku mulimu guno naye kikyali kizibu okujjawo obubbi bw'embizzi akatabo kange nzija nako n'embizzi ssatu zenguze ne bwe zifaanana ku lufula wabaawo enekweri nga riferensi gy'eri mu ofiisi yaffe eri ku lufula esobola okugamba nti sewanyana embizzi yaguze bweziti ne bweziti tenda ey'omulimo gw'embizzi ebeeremu tunyigiriziddwa nnyo so katufe tusabye ng'abakulembeze embizzi eno bwafuna ebbaluwa ya LC chairman tayinza kwekobaana na mubbi kutunda mbizzi y'ensonga lwaki tusabye at least bafune ebbaluwa ya LC ekonfirminga nti embizzi eno aguze enguze agule engule n'ekyalo gy'aba agiguze munna bizinesi tumula bizinesi yo ng'olanga naffe wano ku wonders just ku sente entono ddala olwofuna obukadde n'obukadde bwa bakasitoma mulimu ki gw'okola bw'olanga naffe tojja kwejjusa nkiddamu tojja kwejjusa okumanya ebisingawo tukubireku noti 755547418 wonders just okuyamba guba mutima yatugambye nti ababbi b'embizzi tusobola okubakwata ekyo ky'amazima naye mutumye platform n'omulimu gwaffe mugutumye mutusaanikidde mutuwe platform n'omulimu gwaffe tugubeeremu olwo tukozese obukugu bwonna obusobola okukwata ab'embizzi nga presidential guideline bwegamba nti abantu abali mu mulimu gwabwe nga beteeseteese baweebwe chance omulimu gwabwe bagulaninge tulina engeri nyingi nnyo ng'abasuubuzi ze tusobola okukwasaganyamu ku lufula awo wamu n'omusawo waffe for example twadevelopinga obutabo buno omusawo yaakamanyi mwenteeka erinnya eryoyanguzizza n'ennamba yeyessimu tubadde tetunnagenda nnyo ku levo ya chairperson kutukubirako stamp ne bwe kinaabanga kyekisaliddwawo nakyo tunaakikola akatabo kange nzija nako n'embizzi ssatu zenguze ne bwe zifaanana ku lufula n'ennamba y'essimu yoli yanguzizza n'enkawaayo w'omusirikale akola record nti ezo gye nziguze bw'abaawo enekweri nga riferensi gy'eri mu ofiisi yaffe eri ku lufula esobola okugamba nti sewanyana embizzi yaguze bweziti ne bweziti abakulu abasirikale abapoliisi mpuliddeko information egambye nti twagambye okwekalakaasa twakyogedde era tubadde tuteekateeka okusaba olukusa era nga tutuuse ne mu offices ez'enjawulo okunoonya ngeri ki gye tugenda okwekalakaasa olw'ebizibu byaffe ebituluma si lwa poliisi tetulina buzibu na poliisi yakwata bantu twalaba n'abaakwatibwa nga they were breaking lawful orders wadde baba bayita ababbi ne babayisa ku mawulire nga tebannaba kufuna evidence tusaba
omulimo guno ogwembizzi ebintu ebisinga babitukwase nga ffe abagulimu. Tusaba batukkirize obukulembeze bwaffe bubeere n'amaanyi. Essaawa eno tebulina maanyi lwa nsonga. Bannaffe abakwata zi tenders n'aba union balinga ng'abasaanikidde nnyo. Kati ng'abakulembeze b'embizzi bwe banga abaagala okuvaayo aba alaba amaanyi ge matono. Lwaki? Kakati tuko tuteekako fayiro nti baakutte ababbi b'embizzi naye nga ne bwe bakutte tasuubula wabula akola ku mudaala. Kituluma kiva ku ki? Obukulembeze obwaffe tebukola. Njagala kusaba ekyokubiri. Tenda ey'omulimo gw'embizzi ebeeremu. Tunyigiriziddwa nnyo. Abasuubuzi b'embizzi mmwe, mujjeemu abaana abwe mutuma. Mubamanyi tukkirize. Bana amazima gakaawa naye tukigoogere. Mubamanyi abaana abajja kusumba waffe ne batwala embizzi ne bazibaguliza ku bbeeyi oba bbeeyi efaana etya. Naffe okukyala tuli banyiivu nnyo. Bantu bakaaba maziga bannaabwe abadde maziga bakaaba. Embizzi yonna bazimazeewo. Ebibye babikolera ebiyumba. Ensonga y'embizzi nze ndi victim ku bantu ababbibwa embizzi. Nabbibwa embizzi yange. Ennumba n'okutuusa kati. Era okuva bwe yabbibwa. Emitawana emingi we gyatandikira okusituka okusingawo. Kubanga nze siri mwangu nange. Abakulu abo okujjako nga bakkiriza ne batuyamba ku mulimu guno. Naye kikyali kizibu okujjawo obubbi bw'embizzi. Bejjemu abo ababbi b'embizzi. Kubanga abo abatajjavula abalungi mwebali ate n'abakyamu mwebali. Twalina nti ennyama yonna embizzi yonna enaabaagibwa mu kitundu kino ekinakkaanyizibwako ebaagirwe mu kifo kitya kimu. Ng'ekigendererwa abatuumibwa nti babbi n'ababbi bennyini bonna bawonna ekikoligo. Ekyokubiri nti abantu batunda ennyama ng'ekebereddwa abasawo bekikwatako. N'ekyokusatu twalina ekirowoozo nti ensolo yonna esalibwa olwa Ministry of Agriculture, Animal Industry and Fisheries kubanga eyagala lipooti ne records embizzi ezo zibeere likoodedi. Waliwo ekyalo kibayita mwalo nga bwe muwulidde wano embizzi 8 ze babba. Ate n'ebyalo byonna byonna ebirinaanyeewo okubeera nga abakulu ab'oku kyalo ba defense banyweza ebyokwerinda ate n'abakulu abaali kwabatuwa nabo banyweza ebyokwerinda. Naye waliwo ate n'abalala bava ebweru. Tusaba mmeeya ow'ekitundu, mmeeya wa city abeere ne security committee eyiye ya security gyalina ey'amaanyi ekulemberwa RCC Mwami Hudu nabo basobole okubeera nga bateekamu amaanyi kubanga ebisolo ebyaweebwa byonna gavumenti ya Uganda eby'operation wealth creation babimazeewo. Tukizudde nga batambuza embizzi bazibba na misana. Misana tuku ne zitambula, ezimu zitambulira ku bodaboda, endala zitambulira ku gaali nga tulaba misana tuku. So kati ffe tusabye nga abakulembeze embizzi eno bwafuna ebbaluwa ya LC. Chairman tayinza kwekobaana na mubbi kutunda mbizzi. Y'ensonga lwaki tusabye at least bafune ebbaluwa ya LC ekonfaminga nti embizzi eno aguze enguze, agule engule n'ekyalo gy'aba agiguze. Tusaba poliisi efeeyo nnyo ku nsonga eyo. Ebeere ng'ababbi b'embizzi be bakwata okutwalayo babakangavvula bantu ne batafiirwa kubanga nteekateeka ya gavumenti nnamba abantu mwe bafuna akantu ke balya. Abapulaninga okwekalakaaza kubanga poliisi eri okwata abali ababbi ab'embizzi oba abatafollowinga procedures okuteekawo embeera enungi. I have to strongly say no. You rather go to court then I will be in the dock. Naga yimire mukaduku wali tuwoze. Naye byo okola okuteekawo embeera y'okutiisatiisa security tetugenda kukkiriza. Oguzi gyagenze okugula. Nannyini asooka mulamukolera kiiti n'agende wa ssentebe w'ekyalo n'amuwa ebbaluwa. Ebbaluwa eyo n'edda ey'omusawo ow'eggombolola agitwala n'amuwa internal movement permit. Waliwo inter district permits. Government maifu yezituwa, Minister of Agriculture and Animal Industry and Fisheries. Kati eyo yekola internale. Eni wawerawo inter district. Ebele gabiwa kulevo ya DVO. Evamu district, ngeingira district yendala. Deni yezifulume gwanga, zibera za commissioner. Fena tukolele wamu.
abalunda embizzi, abasubula embizzi, abakulembeze fenna. Buli omu akwatibwako tulabe nga ensonga eno eyobbibwa embizzi ekendeera. Ensonga okubitusazeewo nti tewali embizzi egenda kuddamu kutambuzibwa ng'eva mu kitundu kyaffe nga teyina bbaluwa ya ssentebe w'ero Suna. Kuba tukirabye nti wabeerawo ebbeetu buli omu aguza embizzi agitambuze nga bw'ayagadde awava obubbi bw'embizzi. Tusalawo nti embizzi okutambuzibwa okuva awerundiddwa okutwalibwa mu kifo ekirala erina okuba ng'erina ebbaluwa ya chairperson w'ekyalo ng'eriko ne sitampu. Tulowooza kijja tuyamba okukendereza ddala obubbi bw'embizzi. N'ensonga ddala nti tugenda kuba n'ebifo ebimanyiddwa bwe tusalira embizzi zaffe.